Lunaku olwa leero mbaleetedde mwana muwala Nina awo mu climax oba muyite Masha oba muyite Luwi Nakalema Shadiah muhoza. Yakulira wa maama we ne taata we era nga taata we ayitibwa omwami Kayondo Muhammad era nga ne maama we ayitibwa Sauda Kayondo. Bano nno omwami n'omukyala bakyali wamu era nga bafumbo tebaawukanangako. Mwana muwala ono Shadiah agamba yakulira mu famire nga taata we ayina abakyala babiri. Mu abo abakyala ababiri nga maama we ye yali nnamba bbiri era agamba iye famire yaabwe baakula bakwatagana abaana ba maama we omukulu ne abaana ba maama we kennyini amuzaala baali bassakimu era nga ye bagamba nti leero tugenda kulya wa maama mukulu emmere nga bonna bagenda era nga ne bali we bagamba tugenda kulya wa maama muto emmere nga yonna bagenda kale baali bakwataganira wamu era nga n'okusulayo basulayo tebikyalinga ebyensangi zino abaana baabajja n'abajja abatakwatagana. Mwana muwala ono Nakalema Shadiah muwala mu mbejja era nga yeddira mpologoma era nga yasoma pulayimale naye sisobodde kufuna essomero lye yasomerako kubanga teyalyogera wa gye yasomera naye agamba kyatajja kwerabira mu pulayimale miggo. Bw'atyo waliwo omulenzi eyamuwa akabaluwa akawe omuwala bw'atyo ticha n'abalaba ng'akabaluwa tannaba kawaayo. Ticha yamukuba emiggo era ye agamba talyerabira kumukubira bwereere ekyo ky'ekintu kye yeevuma mu pulayimale. Mu pulayimale ye mpozzi n'ekirala eky'okumuzza ku ssomo eky'okumuzza mu kilaasi sigamba nti gaali magezi naye olw'okuba yali akyusizza essomero bw'atyo n'akyusa ne bamuzzaayo okwo emabega era mwana muwala bwa ono yamala P7 n'agenda mu siniya wanu era nga siniya wanu yasooka kusomera ku Mirembe College ng'eyo nno teyabandaalayo nnyo bw'atyo n'adda ku Lubiri High School naye ng'agamba ekyannemesa Lubiri High School baali bakuba kibooko. Lubiri High School baali bakuba nga n'ekyoba tokoze nga we batyo bakukuba era ye agamba ekyo kyokka kyekyamutamye era bw'atyo yasalawo n'agamba bazadde be nze munkyuse essomero emiggo giyitiridde era yeebuuza oba lwaki abasomesa ba secondary babeera bakuba nnyo kuba yeesunganga nnyo okuyingira secondary ng'amanyi tebakuba miggo naye kye yasanga mu secondary kyamusukkako agamba emiggo gyamuyitirirako bw'atyo we yava ku Lubiri High School yagenda ku Natete Muslim High School naye agamba kye sijja kwerabira ku Muslimu Natete Muslim High School n'agamba era singa namanya nandisigaddeyo kuba bankuba kibooko ng'era eyo tomi w'omisinga eswala wooti kuba essomero lyali lya Buyisiraamu ng'omisinga eswala mbundya giddamu nga ogenda okugiddamu nga n'emiggo gyo gikulinze agamba nze ebyo byokka bye nneevuma ku sekendure yange kunkuba kibooko bankuba nnyo kibooko ne mpulira nga n'ebyokusoma mpulira njagala bintame. Na muwala ono we yatuulira siniya ey'omukaaga ye agamba okubasalamu akalimi kati ne ye agamba teyadeetingako mulenzi yenna ng'ali mu secondary era yabeeranga nnyo n'akakoosi k'abantu bataano abawala baali bana era nga n'omulenzi yali omu era ye agamba ku ssomero akakoosi ke baali bakatya era nga tewali muntu yenna eyeegattamu ako akakoosi kaabwe ke yalimu oyo mwana muwala Shadiah era agamba ye yalina nnyo eggume era nga n'ewaka bamukuba nnyo kibooko n'atuuka n'okugamba oba bano si be bazadde bange oba tebanjagala anti nga maama waamukuba nnyo era bw'atyo mwana muwala olumu yakwatako n'ejjirita ne yeesala nga yeggalidde mu kisenge kya mami we ne daddi we ng'ayagala afe aveewo anti agamba mami ne daddi tebanjagala era bw'atyo mwana muwala Shadiah we yamala siniya ey'omukaaga bw'atyo yayolekera bufumbo kkoleji era ye agamba oyo omusajja gwe yafumbirwa yamugamba olina kusooka kujja waffe era omusajja oyo yafuba nnyo okunoonya ssente. Mwana muwala olwamala atyo okusoma siniya ey'omukaaga n'amuwasizaawo.
kubanga era yagenda okumala okutuula ebibuuzo nga n'ennika bamaze okugikola. Era bw'atyo n'ayingira bufumbo college after senior 6. Naye agamba harem marriage si nyangu, kiba kirungi nnyo n'ogenda mu bufumbo ng'osoose kwetegeka. No remix emingi gye yali ayina bw'atyo yali yaakayingira obufumbo era n'afunirawo olubuto. Naye baateesa n'omwami we. Omwami we n'amugamba ddayo osome. Era bw'atyo mwana muwala yaddayo emake, yaddayo n'asoma university, bw'atyo n'asobola okusoma ebya education. Naye ng'agamba ebya education ebyo si bye yali asinga okwagala. Naye engeri omwami we gye balina essomero bw'ati erya secondary, bw'atyo baali bagenda kukola essomero lya primary era ng'ayagala ono omukyala y'aba director, mukyala we y'aba director, bw'atyo yaddayo asome. Naye COVID we yatuuka awo teyasobola kumala kanti ebintu nebitataaganyizibwa. Era COVID we yaggwa yagamba nze siddayo kusoma. N'agamba kubanga n'ekintu ekyo sigamba nti yali akyagala nnyo ekya education, naye engeri omwami we gye yali akimutaddemu, bw'atyo naye n'asalawo okuba ng'asomera. Era mwana muwala teyatikkirwa awo ebyakoma nga COVID yazze. Bw'atyo omwana omuwala ono ali mu bufumbo bwe era ng'ali bulungi. Era bw'atyo agambye yayagalanga nnyo okuzannya. Era ne mu secondary oba primary yakolanga nnyo music, dance and drama nga bimunyumira nnyo. Era ye ku ssomero history gy'ayinayo ey'okuzina ey'okumayiminga, bw'atyo yasalawo yeeyunge ku aromantic entertainment, kye kibiina kye yasookeramu era nakati kyakyalimu. Mwana muwala ono atuzannyidde firimu Nkuyanja era nga muzino firimu zaazannye zonna abadde wa mulembe. Mwana muwala ono yatuzannyira Ekyekango. Nsuubira mwenna mukijjukira. W'oba tokimanyi genda okinoonyaawo ku mikutu gya aromantic entertainment. N'atuzannyira Mukeebissebuka. Ako nno kaali kaaba high school, kale nga ka university ako kakeebissebuka. N'atuzannyira Best Friend ng'omwe yatuzannyiramu nga Masha. N'atuzannyira Climax, kati Climax yaaliko. Era mwana muwala ono azze mu season 2. So osobola okunoonya ku yonna Nakalema Shadiah ate n'osobola okubanga omweyongera. Mwana muwala ono nno muzannyi nnyo era nga mu aromantic entertainment y'omu ku abo abakyasinze okuzannya emijiji emito. Era Ahmed Rubowa gye yeenyumiririzaamu. Era ng'omukyala ono Nakalema Shadiah tasobodde kwogera baana be baayina eyo private life ye. Era n'omwami we tasobodde kumwogera. Naye tunaaba tweyongedde wenaaba neeyongedde okubimanya nja kuba era mukomyawo wano ku party 2. Era nga oli waddembe okuwandiikaawo omuntu gw'oyagala mukuleetere omuzannyi wo oba omuyimbi wo, muwandiikaawo mu comment section. Nja kuba mpitayitamu era nsobole okuba nga nkuleetera biography we.